babuuza ku mungeri enjawulo nti how are you doing, kansibire mwasuze bulungi, kansubire mwatambudde bulungi, mwabadde bulungi, mwebase, mwazukuse bulungi. Olunaku lwa mande wano mu ggwanga lya Uganda, ennaku z'omwezi ziri 24 mwezi gwa kutano, wabula olunaku lumu lwokkalokka mbeere nga nzaalibwa. Essaawa zino maama wange ekubamu akafaananyi yali ndowooza ebisa bimuluma nga bambi mukazi wattu atuula tatuula awulya tabitegeera, kuba nazaalibwa ekiro ekyakeesa olunaku lwa 25 era nga obudde bwali bumaze okkeera. Ekitegeeza bamuno nazaalibwa ennaku z'omwezi nga 25 mwezi gwokutaano omwaka gwadda nnyo, era nga nazaalibwawo mu ddwaliro ekkulu Emulago mu kibuga Kampala. So njagala okwebaza maama wange mu ngeri y'enjawulo olw'okubaamuno yavaayo n'atansuula mu ttooyi n'atajja mu lubuto, wabula n'asalawo anzaale andete mu nsi eno nsooka te nfuuke ekirabo eri mwenna mwenna abandaba, because singa siri kirabo, singa temutegeera mawulire gano, singa temugamanya, singa temufuna interview zino, naye nga ate nga mbadde ekirabo eri abantu abalala, nammwe mbadde ekirabo eri gye ndi n'obulamu bwange ne YouTube channel yaffe eno. Naye nga twagala obbeebaza, twawezezza emitwalo 5 bweddunga, era twabagamba omwaka guno twagala tuweze emitwalo 10 bweddunga, era twagala obbeebazaako eso. So thank you so much for subscribing, mwongereyo subscribing abantu be Saudi Arabia, people from the UK, people from the United States, thank you so much for subscribing. Nammwe bannayuganda abatula mwebale ku subscribing nga balaba video eno, oyongere subscribing no subscribing no subscribing wansi wano waliwo ekipeesa, yongere subscribing. Thank you so much for the love. Naye nga amawulire goni na mangi nnyo olunaku lwaleero no n'ekyenjawulo ekiriwo mbuno, ababaka ba paalamenti bonna lwe lutuula lwabwe lugenda okusooka okubeera nga lutuula, era no lutuuzibwa wali ku paalamenti ya Uganda, batuuzibwa ekololo wali ku kolo airstrip nga emumanyiwa watera okubeera emikolo gya gavumenti, era ng'okulonda tukugenda okubeera. Wabula ng'embiranye eri wakati w'abantu bano basatu wammanga, eri wakati wa Right Honorable Rebecca Alitwala Kadaga, Right Honorable Alitwala Rebecca Kadaga, era ng'oyo Lawrence gw'asinga okuba nga awagira newankubadde baamuwandudde. Omanyi waliwo mu Bayibuli akagera Lawrence ak'omusajja ekyennyanja gwe kyawandula, omumanyi Jona? Tomumanyi? Kati muno naawe oli mulokole. Ono nno ekyennyanja kyamuwandula oluvannyuma lwa Mukama Katonda omutuma e Nineve n'agenda e Tarusisi. Nebanenge nafuuka musumba. Kati munnange nno NRM yawandudde omukyala amanyiddwa nga Alitwala Rebecca Kadaga, era nga munnange n'ereeta flag bearer waayo ku bwa speaker paalamenti nga amanyiddwa nga Jacob Oulanyah, era nga etwogera Kadaga atandisedde okuba nga adaaga, ate ye Jacob Oulanyah atandisedde okuba nga akola ki? Ng'alanya eri paalamenti. Awo nno sookawoka tulinawo omukulu Ssemujju Nganda agenda kuba yeesimbawo ku bwa speaker, saabokabokabokka n'abalala baze ku bwa independent awo bangi. Then Bet Among Anywa ye gwe baleese ku bwa deputy speaker. Then waliwo omukulu gwe njagala awangula omulala, nzimanyi n'abantu bange babiri, omukulu amanyiddwa nga Muhammad omumanyi Nsereko, omubaka omulonde owa Kampala Central ali wano, era ng'ono yali amwesimbyewo talikiddira, yomanyiddwa nga Nyanzi chairman Nyanzi talikiddira. Yategeera muno amanyi tegali mubantu bokka, wabula n'ekkalulu akalulu kakwatibwamu n'otegeera omutuufu yanne. Nga munnange embeera bwetyo bweriby ebigenda maaso mu ggwanga lya Uganda, njagala obuuzako ku the beautiful Lydia Jasmine. Nono nsalayo akafaananyi ka Lydia Jasmine ke yapostinze. Omwana ennaku zino oba ebintu byafako oba byaki, naye yapostinze akafaananyi ng'ali mu jegging, n'entegeera ddala muno bagiyita feeling. Njagala obuuzaako ku mukyala amanyiddwa nga Betina Namukasa, how are you doing? Njagala ogamba happy birthday eri omukyala amanyiddwa nga Irene Namatovu, the beautiful Irene Namatovu, leero bakoge mazaalibwa ago. Njagala ogamba happy birthday to you, blessings follow you, katukusabire ekyo mukitambule my dad sana. Era ng'ono munnange bawa amanyiddwa nga Jeff Rotaya, mulabyeko ku makyawo ng'ali mu mmotoka ye ekika kya Harrier ya White, ng'alumba wali ekolo ya strip okulanga akola kyokulanga, ate abeera ng'alonda speaker we omupya agenda okuba nga ate akwajjisa emirimu gya paalamenti. So abantu bannyo, njagala obuuzako ku the beautiful the tallest Nina Rose, how are you doing? Daddy Andre agamba ki? Kasukaali keeko batwongeremu. Ne njagala obuuza ku mami Jessa amanyiddwa nga Raymond Namakula, ebifaananyi ani abidiriti? Ng'okimanya ebifaananyi bya amuza babidiriti nze byonna okusa ebisinga ebaalimu e Dubai, ebaalimu Facebook ya Rema. Simanya oba Rema yabidiritinga oba Evelyn Namulondo, naye ag'omukubo kagamba muno Evelyn Namulondo y'abadde social media manager wa Rema, era mbu kirabika alina omukono mu kudiritinga ebifaananyi byani bya Hamuza. Okimanyi nadde mu weekend nga nnoonyereza ku mawulire Lawrence, nendaba Evelyn Namulondo ng'ali mu kayimba ka Eddie Kenzo buli obwasooka, Wanimba agenda ono nyakayimba kabaita Wanimba, yalimu mu video ne ng'amba Evelyn Namulondo nga si wakaakati nga wadda dadada nnyo, ne ng'amba
naye munnange ensi ekikola evena munda yava mu kenzo nabeera nga asidinga ne rema neŋŋamba ensonga bwe zityo naye nga njagala okubuuzaako the beautiful even namulondo how are you doing kasukaali keeko oba tuwongeremu oisegedde bunyo ne even namulondo ye bamuwasaddi bakakola ddi okwanjira oba embaga dolensi gosinga omumanya kyaliwo oyo okuva mu ebonizi bawe bamumugere anyway katukirekawo naye nga amawuli amala gesinategeerako gende mukunoonyereza genja kubanga mbayitira ogomuwala amanyiddwa nga even lagu ebyogende bweru byayimirizibwamu naye sinategeera oba yamaze gavumenti nemukkiriza okgenda olwensonga mu nalina okgenda mu saidi z'eindia omukolako naye ate india newabalukayo ekirwadde ekikambo ekya korona ne bagamba tuyimiriza entambula zonna ezigenda e india okuva mu ggwanga lya uganda neve india okujja mu ggwanga lya uganda samule gakyali bwe gatyo mangi nnyo agagenda mu maaso olutalo lwa shiba ne mwana muwala amanyiddwa nga spice diana lukyagendera ddala mu maaso lukyakwajja so tugenda kubana tuluyingiramu maaso awo tulabiki ebigenda mu maaso so amanya nze kabaka smith katugendeko mbulango abateekako sente bebanaffe aba King Montage Studios nga basangibwa oba tusangibwa wano enankola ye ku kizimbe kya Prime Tower jangu twekwate tukola photoshoots tukuba ebifaananyi bya graduation tukuba ebifaananyi bya birthday parties tukwate emikolo egya buli kika okwanjula okuyinjirwa mbaga jangu nze kenyenyini Kabaka Smith nja kuba nzija nkuweereza ku mukologo era nga tugamba kimu kyokka kyokka King Montage Studios we keep the memories enamba ezo tukubirako eri 07 20 14 25 njidamu noti musanvu noti biri emu noti anamu emu abiri mutano oba 07 20 23 05 yabanaffe aba M10 era nga enamba ezinana ziri ku WhatsApp oso tusingaka message netuba nga ate tugenda maaso n'ebintu ebito so twagala okwebaza nnyo abatuwagidde wano ku King Montage Studios mwebale nnyo era nga twagala obasuubiza muno netugenda badisappointinga tugenda sigala tubaweereza mu ngeri ey'enso so amanya nze Kabaka Smith sikola nzekka nkola ne mukulu amanyiddwa nga Sir Lawrence ku kamera katukolemu katonyo bwetu tukomeona mulamala.